omwana ne mumulaba wama wama sigo wajja na TV yanga waka agambe tukolechi nange nkusenyi neetondera kitaffe ku lw'abaana bano nga yeebase maaso gaffe wano ku lw'ebyo bye tumuyisizaamu ebitabadde bya butebenkevu ebitabetebenkeza mmeeme ye bamaama baffe tubasonyiwe kubanga oluusi we mujja mu bulamu bw'abataata baffe mutwala nnyo sipeesi zaffe abaana nga mukyusakyusa ebigambo eri bakitaffe naye tubasonyiwe bamaama nammwe mutusonyiwe tudde mututambuza obulamu bw'enju eno nja kuyimiriranga ku lwa Romano Valentino olw'erinnya lyakoleredde ebbanga taata wange weebale okunjagala n'osukkulu jagala Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.